Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. Fellow Christians, please take note of this. Pleasing people make you popular, yet pleasing God make you righteous. So make the choice, whom do you want to please? Bakulistayo banange mwetegereze kino. Okusanyusa abantu kikufuula watutumu. Naye okusanyusa Katonda kikufuula mutuukirivu. Kati salawo ani gw'oyagala okusanyusa. Nze nkubuulidde.